okutandika lunaku lw'enkya olwaleero action tutandise ne leero tugenda kumekikesha nti tukola enkiiko ez'enjawulo kubanga tuli mu bantu tusobole okuwayamu na kumanya bizibu ki ebituluma ng'abantu tubinogera eddagala siwe waawo then waliwo ensonga gyetwogeddeko eyakula okutawa abakwata ababoodabooda kula okutawa tugenda era oluva wano nsookera kula okutawa awo kulaba nti embeera eyo teddamu n'abasirikale baffe benyigira mu nsonga ezo n'abakcc nabo tugenda kubayengejinga tumekingeshwa nti tulongoosa mirimu gyaffe so mufuna assurance kuva gye tuli tugenda kutereeza mwebale nnyo bangambye tugenda kusembayo ne sala tumala ate tugende tukole ebyo bye tusomye mufuna bulungi oluva wano tetudde ate mu mayumba gaffe kwebaka wabula tukole ebyo bye tuyize mu lukiiko lwaleero mwebale nnyo buli omu asobola osirika mu ddiini ye n'asooka asawamu eddakiika emu olw'abaganda baffe abatuvudde kuwa waggulu ennyo obukulembeze buno bwe wawa abakulembera eggwanga lino tukakasa bulungi nti tusaba mukama katonda waffe ow'ekisa ekingi abasajja bano obasobole okubeera nga obawa obwangu kubanga obwangu obusinga bubeera mu bo n'okukerewa era kuba mu bo netusooka tufuna obuzibu tusaba mukama katonda waffe ow'ekisa otuyambe eggwanga lyaffe lino nga bwe tulaba omusana bwe gwaka nabo balaba omusana bwe gwaka mu bamwana yinki tusaba mukama katonda ow'ekisa ekkooti ya kcc etuwulirawo essaawa ssatu ez'ekiro era n'omulamuzi waayo mukama katonda ogitutaaseeko etulenga misana tusaba kmp waffe wa kampala ne omukulu akulira military police tukusaba mukadde waffe enkola gy'okolamu mu bwangu obwo ne bannaffe abapoliisi bagikolemu mu bwangu ate tusaba kmp waffe wa kampala ssebo n'emiriraano owa abasirikale bo ssebo abapoliisi amafuta wawe tugendayo ku poliisi baga patrotirimu mafuta aye mukama katonda ow'ekisa tusaba owe abasirikale baffe aba kcca wadde nga balina amaanyi ag'enjawulo naye tumanyi nti military yeekuuma ekibuga kino ne banne waayo babeere n'empisa ng'aba military ze babeera nazo aye mukama katonda ow'ekisa tusaba bannaffe abo aba kcca abakwata bakadde baffe be bamanyi bulungi nnyo nti enguudo baazifunza balekeraawo bakasuka ku kabangali babatwale mu kkooti zibavunaanenga bulungi ne kkooti endala bwe zivunaana tusaba mukama katonda waffe ow'ekisa rpc nsaba tukusaba erinnya lyo ddala nga bwe lifaanana obuyombeefu bwe tukusabira ddala tukusaba otwale ekibuga kino wadde nga bw'okimanyi bwe kifaanana kyekibeeramu abalungi kyekibeeramu n'ababi naye bo mu bwewazaaza mu mulundi luli nga ziri mu kaveera tusaba nakati obuveera tubeere nga tubwekengera tubabuulire nti buzibugudde wano n'embwa muziyete nga mwakola ku mulundi guli tusaba kmp waffe wa kampala mukulu tanui n'emiriraano oyambe eggwanga lino kubanga bakutunuulidde n'eriiso joji okuva lwewaveeka w'empe n'ojja mu kampala tugamba nti ne kampala ojja mukwatako abeere ng'ateyiya tusaba mutukwatire ku bbaala gye bayita kasubi mwenna mugimanyi teriyo omusirikale atagimanyi wano yesibukamu obumenyi bw'ekampala wano mu uganda yonna ne butambula ne bubuna ebyalo ebirala eri ku gayaza road naye kiba kyetagisa gureda kugisaanyaawo egende egisaanyeewo ebigambo ebyo mbyogedde nga neesiga erinnya lya mukama katonda ali awa waggulu ne bannamawulire mutwale bye twogedde wano temwongeramu tweyanzize mukama katonda kumegwa